Kabana bazalidwa makamuno nja kuba mugombu na mfuso mwana omuulize asiko bugombu abenganda wa munene kwano bebaze babera bajulizi tusabane tulye tuzenalyo mulikirize mulirye mukwano uliro otya ngomwanyuwo alinye kusiteji abantu bakubirolo Mwami wange mpulira kati bulungi naye olubereberye asokanga ne mpulira bulungi. Duwazi. Kati mulimu abawala bazanyanga kwegamba ne bazanyeba ebintu. Bwe bityo ebyalabuza bwezi zibazanya ku stage. Kimpisanga bubi. Naye oluvannyuma namanyira ebimbivaako. Nendaba nga tekirina makulu buli mulimu. Buli bantu bwe ntuuka nze babeera bamanyi wadde nze sibamanyi. N'ekyokubiri kikyokubeera ng'asomesezza newankubadde nga maama nzaalira ddala yavaawo ninaasigala nga bakuma nga bandabirira ogamba wadde yeti yasoma naye yasobodde okubaweerera yagezezaako nga basobola kale era ng'okusinziira buli muntu aba n'ebimukwatako gyenvudde we nenze ebbanga lye mmaze nga ndi naye abadde muntu akuze mu nsonga ezimu kuba mu bintu ebyo eby'abakyala nze ebbanga lye mbadde naye andaze nti muntu bw'abeera nga byaliwo okusooka nze ebbanga lye mbadde naye abadde muntu wa njawulo obufumbo manyi yangamba nina obuggya bwali bungi kusaidia bwali bungi nekusaidia ng'ate omuntu munaye bw'otabubira nsikoyo toliira naye nagezaako ate ebiseera ebyo nali kyali n'amaanyi bakukakati ku ssaawa zino sikyakola ki sikyategeerekeka naye nga ebiseera biri ngezaako okumwagala ate ye nga naye kale agezaako okulaga nti anjagala naye nga bitandise okulabankana neŋŋamba onono sijja musobola mu mawulire bampika mawulire nga yanjudde omukyalo nnaku olwo bampisa bubi era ekisingako ndowooza n'ababukedde nasomako ku message kubukedde tv nga bagamba muka Mukabya kawempe yanobye nesaanuba obeerawo nenyuma neŋŋamba kati okuza baana kuba siina gwe ngenda basuulira kizze weekiri kazi waali nange wendi kati katubeerewo tufumbire omusajja kale ebyo byali bigambo by'amawulire kubanga ffe enteekateeka twazikola ne tukola kazzi ne tuyita abantu kintu kyali kitegeke okumala ebbanga ppanvu ne kibaawo naye kale abataasobola kukimanyaako kyeyeka bo ne bakitwala nti kyali kyakukuta naye ng'omukolo gwali mukolo ng'era emikolo emirala bwe gikola ki nga gutegekeddwa ku musingi omugumu Mukabya mmaze naye ebbanga ki kale emyaka egy'okuba naye mu bufumbo etaano n'egy'okuba nga musisinkanye giringa mukaaga kitundu nabiwulira ne kalisitiyako ebintu nakafunako omwo mu nnyumba teyakampa nakafunako netusoma nagenda okuwulira ku biiti manyi ntera nnyo okuwuliriza biiti engeri ya leediyo nga buno amawulire gakamusungusungu ne ndowooza byamawulire tafaayo kati waali wayise ennaku ezi ng'omwana ngamba oyo kasasa yali atambula dde eri kyava ngamba maama taata nagenda kuwasa konze okyali ku bino ebyakamusungusungu bye yabaddemu tigwe nagenda kuwasa konze oba awasa awase agamba mugamba mbalimba kambalage ne kulisiti y'ebintu bye nagireeta netusomanga kadala kituufu konze tewali buzibu nange banyanjula era ne bampasa kyannumira ki tekyannuma namu kubanga olwedde omukazi nali mumanyi ate enjagala gyamwagala eyinza obutatuka ku yange ya nakati era nkyogera ne bwaleeta owebbeere bweti tesobola toti mwana muwala bambi toti ngedde ku makya bambi mwana muwala waliwo kyenjagala tunyunye ekyokusirika obusirisi tekingase kwe kusalawo njatule anti nsonga ya mukwano mmanyi nsula bubi njalo mwana muwala nyamba
kubanga obulamu bukwetaaga njagala nnyambe mwana muwala musobadde okulinnya ennyonyi natandika okulinnya ennyonyi nga bakayimbira be bantutte nga tugenze n'omugenzi Paulo Kafeero nawulira otya nga bakugambye ekyowulinnya bbaati nawulira nga sikisuubira kubeera nga nze bukeera enkya ne nninnya ennyonyi kubanga bwe ntandika okwagala nninnya ennyonyi basooka ne bampa passport ninkiraba nga ddala yeyerinnya ennyonyi ngamba tekisoboka era nabeera nayo okumala omwaka mulamba ningamba era nakyogera nga nsobola kulinnya nnyonyi kati nze nninnya ennyonyi nasooka nga nembala gye nazibwa inazaliwa ninga hapa ni nyinyonyi batika kupa bazaalwa wano tebabeera tebaava wala okujja bali nyinyonyi enyonyi eno erinnye bwange abantu bamanyi oluzungu ngategwe mu luzungu toyinaamu wadde nga siinaamu yadda katondo ninga kati bye bwe mba ninnyonyi ningenda eringenda kwogera biki olwo naba nina kyenjagala ogula nyakigulani kakati katonda laba bwabukeesa bagenda okutuuza pasipooti yange tebakubuuza bino babuuza ebibuuzo ku kadirisa affe tebabitubuuza babiwona tebabimbuuza nebatulijje tuleetera nga babikoonyeemu nga ndaba ddala ngenda kulinnya nnyonyi naye olunaku nga lukeesa enkeera ngenda kulinnya nnyonyi bannange nziseebaka nalowooza nyinza okwebaka ennyo oba baali batugambye kera ssaawa nnya era nasula ntunula bwe nti ne bukya neŋŋenda nze nasookawo wali ku pride shelter nendabira ddala nga ddala yesawa yakugenda natuukawo ssaawa ndooza bbiri ez'okumakya ani nali awaka nga siraba kine kyenkola nindirewali nempakira ebintu byange bulungi nnyo nebantwala wabula kye nasooka okusabira kyali kimu bwe nsanga omusajja ng'atudde ku ddirisa namusaba nemuganyamba kwegayiridde sirinnyanga ku nnyonyi yali muddugavu mwasinnyanga ku nnyonyi naye nnyamba ninaaniko wano ndabe sajja yali wakisanyo yavuga oyagala wano tye naavaawo n'asembera eno nze okuva ennyonyiro yasimbula nali nina okulaba wansi ndabe wawempita biki byendaba puroguramu kyeriwo ennyonyi ng'ebuuse era nembitunuulira mpaka gye natuuka paka okuyingira ekibuga nga nkiraba tewasumagirako wadde nze saasumagira yadde ettondo ebyokulya byo nava eno nga mbozi mpulira baginyumiza tebyokulya byamu si bituufu tigumala galya buli kyosanze nange neŋŋamba kale oba kiki oba kiki nja kulya ne baleeta muddo omubisi biki biki byonna naye nayagala ngeze ku buli kyendya byalinemesa wabula nenfunamu bye nalyako byali bitono ebyali bigenda naye ng'ebirala sibisobola ebyebuluuli paka mukama olwo tutuuse landani kyansi yankwata tutuuka erandani nasangayo omukwano gwange gamuyita kapaapaali ninga kapaapaali nambuza street ku street ng'omusajja yali amanyi nti bwe natuuka erandani nakola ntya nze nasooka okumanya landani bwafaananaolimba naawe kubanga omusajja yantwala nanambuza buli kawunvu nakaga tuuto omugalizaamukka wansi tuuto waggulu tuuto wa kakati nenvaayo nga mmatidde nti ekibuga landani nkirabi nenkyetegereza nemanya nti kati tiwakyali kiba nimba mu landani olidde kakati olwo we lwaggwa neninnya ennyonyi ekintu ekyandisinga okunewunyisa bwenzirayo emirundi emirala waliwo omulundi ogwanneewunyisa era ku bino byenga nti simanyi luzungu neninnya ennyonyi nga ngenda Sweden bannange ne bandeka twali tugenda ne basitesia baani bonna abo ne bandeka n'ensigala bwe bandeka nga nali nina okulinnya ennyonyi nga ndi muntu omu kyokka simanyi luzungu bwe tuvaamu mu nnyonyi awaasooka twali tulina okulinnya ennyonyi endala ati ennyonyi endala nga kyokka olina okumanya gyegenda nawe gyolaga
n'okumanya nnyo nki gy'olina okulinnya. Kati nze kye nakola bwe ntuuka wali we bawandiikira ne mpaayo ebiwandiiko byange, bambuuzanga nze nga mbaddamu mu lulimi lwange ne mbakaluubiriza nnyo. Kati baalabanga mbakaluubiriza ne bansaba ebiwandiiko. Kati yadde kye nali nga mpulira mu Luzungu nga saagala bamanyi nti ninayo yadde akatini kensobola okumanya. Kati bwe baasabanga ebiwandiiko ne mpaayo, tebamanya kye njagala ne gyendaga, ne bandagirira. Mpaka nali nnyonyi mpaka mu Sweden. Kati awo mu kuvaamu we waali omutawaana. Naye ng'abaali bamanyi Oluzungu nabalekangawo, naye ndabanga bo batebasigadde bwe batawaanya, nze atamanyi nga nze ŋŋenda. Kati eri awasembera ddala waali omutawaana, Abaswidi nga tebogera Luzungu. N'olwa nga tebali mumanyi. Boogera Luswidi. Bwe nayitidde ku bali nabano nja basobola. Bwe natuuka wosaakyusiza ddanga njogera Luganda lwokka. Njagala kugenda wano bwendi ne bwendi nva gindi ndi bwendi wendi sage natabuka. Nakyusa ennimi zo nanga alabayira nze nsigadde njogera Luganda. Nga nina olulimi olwange. Ate nze ntawaani. Ati akamwa koogera. Kiwedde. Sajja ng'ansaba ebiwandiiko. Nagawo ngenda okulaba anzirize ebiwandiiko byange. Angamba genda. Naye ng'okungamba okugenda n'awaali obuzibu. Nga ne gy'ogenda tumanyi? Simanyiyo. Be ngenda okubuuza bonna bonna simanyi bye boogera. Ne nsisinkana akakazi kakadde. Ninga kantawaanye kano. Kagamba tandika okwogeramu buli lulimi lwonna. Lulimi kino awe Mukabya olwo. Anti buli lulimi lwe njogera ndugezaako. Oluzungu ngezaako ebitono ennyo. Oluswahili ngezaako ebitono ennyo. Oluwanga Oluganda ndwogerera ddala. Ntandika okugeza mu ezo nnimi ssatu. Kati bwe njogera mu Luswahili, kakazi kali kaali katambula nnyo amawanga. Nekawulira Oluswahili. Nekangamba jangu. Katandika okundagirira. Naye nga nakozesa bugezigezi ngenda okulaba ntuuse Sweden. Kati embeera yange ey'okulinnya ennyonyi n'okusobola okuyitawo. Oyo abadde Willy Mulwana naye ng'essaawa eno ayitibwa Willy Mukabya musanyusa n'ebirala ebimwongerwako agamba talina kitamiiza kyonna kyakozesa mu bulamu bwe wadde nga batuuka ku stage oyinza okugamba nti alina kyatadde ku mutwe olw'engeri gy'ayagala okusanyusaamu abantu. Naye munnange gwaddala Bukedde TV ddala ki ky'oyigidde ku Mukabya wadde nga mu bulamu bwe yasoma ebibiina bibiri byokka ekyokuna n'ekyokutaano naye yalimu okwekubagiza n'asalawo ogenda mu maaso na buli kimu ekijja mu bulamu bwe n'asobola okubeera ng'akikola. Bw'atyo yabadde serebu we Kabunyata Willy Mukabya. Mukama atusisinkanye ku Sande ejja naye nga teweerabira nti puroguramu eno etuusibwa ku bannaffe aba profamu bakubiriza abakyala engeri gye bayinza okuzaala abaana baabwe nga babawa amabanga nabo basigazeewo akadde ak'okwerabirira ne balabika bulungi. Tugiddamu buli lwakuna okuva ku ssaawa nnya paka ssaawa ttaano ate nga gw'oyagala okuteesa mangu kubanga olina omuntu yenna gw'oyagala tukuleetere genda ku ssimu yo owandika ekigambo omuntu weereza obubaka ku 8-3-3-8 kama tusinkanye ku Sande ejja mwerawa.